بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متند مجفك الله تبارك وتعالى أشهد أن لا إله إلا الله tumebaza okutuusa mu mwezi guno gwa Ramadaan. Oyo Allah tabaraka wa taala yatukolera ibaada ng'ezimu ziri siizono nga Ramadaan. N'atukolera ibaada nga waliwo eziridde eyire ng'essala. Yoyo Allah tabaraka wa taala. Ibaada ezimu ziri on daily basis. Buli kanaku. Ezimu ziri siizono. Buli wolabanga ibaada yonna ng'eri siizono bino wamanga by'omanya kaba kaseera kakunoonya jana nga bwolaba mu kusuubula abasuubuzi balina seasons kale batunda ebitabo ne riimu n'empapula mu kudda ku masomero ate mu kuwummula eba season abatunda ebitabo n'amakalamu ne riimu mu biseera by'okudda ku masomero tebeebaka akeera ku makya kugenda kugulawo kiki dduuka lwaki season ne mu kuwummula bwe kibeera nga tukimanyi abaana ku masomero katunayo ibaada eziri seasono. Mu ibaada eziri seasono Ramadaan mu ibaada eziri seasono amakulu teri kwebaka kaseera ka kugobolola kunyiikira byebino ebyetabaaraka nga sinagenda kumulamwa ntwala omukisa guno okukuutira abavubuka abato nti esswala ey'ettalawiya ze zimu ku ibaada ez'abavubuka. Leka kwegayaazagayaza kwegya emyaka tulina sukaali tulina pressure amagulu tegannazimba mugongo ettalawiya eraga 11 zikulema zitya oliweza emyaka 8 ne sukaali ne pressure ng'olekosala ettalawiya bweba ekulemye kwegya emyaka nga tosobola kumirala ka 11 mbwokooye katukulinde mu 7 ng'ogasseko ne sukaali ne pressure amagulu gazimbye ekifuba kinnuma omutima gutudde masavu omutima gulimu amazzi kubanga egyo emyaka egy'ekikulu myaka gyawandwadde naye kati okyali healthy 100% tolina wakuluma wadde kajoyinti konna era ke 11 zigaana zitya kyokka nga ekyennaku Qur'an yatulema osanga omwami nosanga omukyalo wa hijaabu ennungi ennyo nga bw'ogattagatta ekitundutundu kyasomye mu Qur'an omwaka mulamba tekikola juzu nyaga nti ali ku nkola y'abatusookawo balongoofu ekitundu omwaka mulamba ng'ekitundutundu kyasomye kyonna omwaka tekikola juzu emu. Kati ffe abatamanyi Qur'an Allah n'atuterawo talawiya oyimirire ejuzu egi oli mugamba nti wadde kale nze nayimiranga ejuzu naye tulema abagezezagezezaako ab'amaanyi kasita tusalako haafu nga bagenda bw'ojja okigendeze kasita tuwezeera akannya oba waliwo aya yeragira ekyo ogenda okuwulira engatto wabweru emmotoka ebisumuluzo emmotoka zikuba serefu oyinza okuweza waliwo aya yeragira ekyo era yafuukira ddala sunna wano waffe e Uganda kasita ettalawiya etuuka wakati ne batula salaamu haafu y'omuzikiti egenda naye nga bagenda bonna bavubuka bato talina wamuluma. Ettalawiya ze zimu ku ibaada ez'abamusaayi muto kubanga akyali fresh akyali healthy buli kayungo kalamu ako njagadde ntandike nako kubanga obugayavu butususse waakiri otetenkanya n'oyimirira ejjuzo eyo emu bwe tutuuka mu maaso ga Allah tuli mugamba nali simanyi kusoma Qur'an naye mulamanzaani nayimiranga ejuzu namba nga nnoonya jjana
nali sigimanyi naye miranga ejuzu yange namba nga nnoonya jjana sina kirala kye nali nnoonya naye ffe tutamanyi kugisoma battereddewa gye tusomera tumuwulirize naye tumudduseeko ate abagezaagezaako ennyo ne bagezaako anoonya wali Imaamu adduka omuzikiti gwa waliwo omwana awenyuuka nze wendaga amakulu wadde Qur'an agifuniddeyo akadde ate ayagala ga supiidi oyo Imaamu gwe mwaleeta alembegera ali slow kati kino tukiyige ibaada yonna buli weezitowa n'empeera zeeyongera kyokulabirako waliwo osiiba netuka okusiibuluka nga tuwulidde enjala ne wabawo woosiiba n'owulira ng'ekuyiseemu buli wowulira ng'ekuyiseemu empeera teziba zezimu ne ziri buli wowulira ng'leero enjala enkubye ennyo manya kooba empeera zibadde nnyingiko okusinga wali wooga nti siro sina kyenkuliddemu kati netalawiya yo bwewoyimirira n'owulira nga amagulu gafuyiridde buli wobeeranga mu ttalawiya n'owulira nga amagulu gafuyiridde ate tovaawo kubanga biba bugagga oba obutuuseeko olwo empeera zitandise okweyongera mwe mutugaa nti no gain without pain buli enjala bwekuluma ennyo ku lunaku lwasiibye empeera ziba nnyingi ku luli olulala lwetaakuluma nnyo teziba zezimu era tulowooza nti ennaku zonna tetusiiba 30 empeera ziba zifaanagana zigenda zikyukangana oluusi okusinziira ku nsobi z'okoleddemu olwo olunaku oluusi okusinziira enjala bwekulumye n'ebirala nga sinagenda ku mulamwa njagala buno obuntu bututawaanya abasiibi oluvannyuma lw'okufuna amasimu amangi mu nsonga zino netusalawo tukoleyoko musomo mutonotono tuke tugende ku topiki yaffe inshaallah waliwo ensonga omusiibi ezimutawaanya nalowooza oba asiibulukuse n'atandika okuba amasimu eno n'eri naye ng'ate aba tasiibulukuse muzisookera ddala al ihtiraamu okwerooterera tekulina kyekukwatagana nakutta kusiibako okusiibako okubeera kukyali validi genda mu maaso n'okusiiba naye okwerooterera lwaki okwerooterera tekutta kusiiba tokulinako control si programu yo eyo programu gye rabbaani programu ya Allah tabaraka wa taala yagiteerawo naddala batali bafumbo okubakendeezaako amazzi agakola omwana kubanga wegajjula wali wegakuŋŋaanira omukwana abana mungi oluusi guyinza okumusindiikiriza n'agwa mu mazambi era puroguramu y'okwerooterera eba nnyingi mu batali bafumbo okusinga abafumbo abafumbo erabikayo kitono rijaalan wa nisaa abaami n'abakyala kasabira mufumbo okwerooterera kiba kitono abatali bafumbo basinga okuba ne puroguramu eyo era ng'erimu emiteeko ebiri mulimu eya shaitan emberemu neya Allah eya Allah tabaraka wa taala ozuukuka buzuukusi ng'engoye zo zirabamu obuufu nti weerooteredde yeya Allah eya shaitan obaako byolaba olaba ng'olina omuntu gw'oli naye awo oluusi ng'omumanyi oluusi tomumanyi ya shaitan era kyobola bwe yali ayogera ku b'omujjana yaga nti lam yatmithunna insun qablahum wala jan bali abakyala b'omujjana tebafumbirwangako ku muntu yenna wadde amajini obazanyirako ekiro n'abako byalabaawo alaba nga alina omuntu naye nga taliiwo kati agenda ogira bwati ng'alaba obufu mu bifo bye ebyensa nti yalooze ziriezi emu ya Allah tabaraka wa taala endala ya shaitan kati bw'obanga okifunye omanya nti eno yeeno eno yeeri naye ezo mbiriri nga bwe zifaanagana eya shaitan neya Allah tezirina we zikwataganira na byakusiibako ogenda bugenzi mu maaso n'okusiiba puroguramu ebeera ekyali okusiiba kuba kukyali oke ensonga endala okuggyako omusaayi tekusiibulula
okweggisaako omusaayi olw'okukebera endwadde mu butono ne mu bungi tegusibulula kubanga waliwo akasaayi ke batuggyako akamaleriya ko kaba katondo noberawo ogwa siriimu gwo guba mungi batikako nebbomba ne basika kati mu butono ne mu bungi terina kyebikwatagana nakusiiba kuli oke okweggisaako omusaayi tekulina ne bwoga nti ngenda kugaba musaayi tampekeezi tulina buzibu nakusiiba kukyali oke genda mu maaso kubanga esooka bufulumya bufulumya toyingiza ate era mu kaseera kekamu nga tukyali ku mpiso n'okukuba empiso nako tekusiibulula okuggyako empiso ezirimu ebiriisa eza vitamins nga bebagikuba towulira nnyonta nanjala eyo yeesiibulula waliyo abantu nga yalwala endwadde ne bamuwa empiso 12 nazimukubira emyezi 3 naye nga n'obulwadde bwaggwa dda alina kumalayo doozi oyo agenda mu maaso nomukuba empiso ze nga bwasiiba Ramadan amakulu empiso eziyingira mu mubiri gwo n'ezifuluma tezina kyezikola ku kusiiba kwa mwanadamu genda mu maaso n'okusiiba okuggyako eya vitamin gye bayita eya vitamin gye bakuba nga yo singa kakutanda n'osiibulukuka ngolooza obudde butuuse oba omaliriza bwoti nojja otegera nti bwali tebunaba oba ojja ddulibwa oyinza osibulukuka ngolooza butuuse muno naga nti obuleera kikaabiri onaku enoddulibwa era kyekimu n'okulya ddaaku oyinza okulya ddaaku ngolooza bukyaligo naye nga bwaweddeko ogenda ogira bwoti obudde bwadde bwaweddeko kiba kitegeeza ojja kuliwa ate olina oddusiiba naye lwa lufu olina oddusiiba oba olina okulusiiba ate ojja kululibwa kati oli yandigambye nti ate nsiibira ki nga lufudde anti tolina kikusonyiyisa kulya misana mulamanza nti tokirina oba kubanga okirina wandibadde olya ne tikiriiwo kyova olaba oba oteekeddwa okuba nti olusiiba ate ojja ddulibwa bwe tuva ku nsonga ezo ne tugenda ku musomo gwaffe ogw'olwaleero ogw'ebyafaayo kubanga ensonga ezikwagala n'obufumbo si nsonga za kusaaka za byafaayo tebuyigika osanga oli alumazimu emyaka 3 wandibadde osuubira alina experience nga naye talina akabamaziga babigina ne basiniya ne bajuniya bonna byebimu naye tugenda kukonayo ku butipusi obutonotono omuntu balina okwegendereza kyona okusooka okumanya nti obufumbo ye program ezimu ku programu ennene mu buwangazi bw'omwanadamu ogimalamu obudde bungi osanga omuntu nagana naliko secondary teacher nempumula naliko dereva myaka 3 nempumula navuga baasi emyaka 2 nempumula tayinza kuga naliko omufumbo myaka 2 nempumula awumula kiki era okyasanga tunga nabo kubanga eprogramu empanvu mu bulamu bwaffe era ffena gye tukolerera njagala nzimba ennyumba ennene ennyo ennungi yakalina mbere muli mukyala wange nebaze njagala muli muroka ennungi ennyo latest ntambule muli mukyala wange njagala nankanankane nkole ssente nga nnyingi zingase ne mukyala wange byonna tukolerera programu eyo naye ekyasinza okubeera mu challenges kakati esookera ddala eno ddalusi ejjuddemu bavubuka bato mu byolina okusooka okumanya oba oli mwana wa bulenzi oba mwana wa buwala ekisingira ddala okuleeta emivuyo ewaka mu bafumbo kubuukabuuka okubuukabuuka n'ogana okutereera golengera Amina golengera Hafisa golengera Nayiti n'ejoowe kyokka ng'eka wateekayo omwana omuwala gy'ali maanyi oba oyagala oba toyagala tosobola kukomba ku mirembe mu bufumbo obwo
wadde maayi gwateekeeka tamanyi nti obuukabuuka, era ye tekimwetaagisa na kumanya nti obuukabuuka. Lwaki? inna allaha la yadhlimu nnasa shay'a, Allah talyazamanya mwanadamu yenna, tayagala mulyazaamaanya nga ye bw'atalyazamanya mwanadamu tayagala mulyazaamaanya. Bw'ogezaako okulyazaamaanya maayi eka ewaka ng'atabulawo, ekyo kimanye oba wawasa oba towasanga. Problems ezisinga ewaka waffe zisibuka mu kawaayiro ako, kugaana kukula, kubuukabuuka. N'omwana omuwala naye bw'atyo yasalawo afumbirwe semayiri, ate akukuta ne bumeseji, simanyi okubi. Oyo tisha omanyi yali ayagala kumpoowa ate tata n'agaana, oba yagaana kati chapter closed, okukuta naye biki? Akawaayiro ke kakabaka mu kutabula ewaka. Bali okumanya Allah yawuka watabuuka nga bwe tutegedde na kiki ekibatabula, era nga ffe abawalimu mu bwalimu bwaffe muno osisinkana abafumbo ne bakugamba Allah yatuwa buli kimu, tulina ssente, tulina buli kye twetaaga, teri visa etulema, naye waka tewali mirembe. Tetumanyi lwaki. Tulaba bulabi nga tunyiize, twagala kwekuba, wateekeddwa okuba waliwo abuukabuuka. Agijjawo. Bw'oba osazeewo okufuna maayi wo, concentration ekiteeke ku maayi. Maayi akkiriza nti bannange nze semayiri gwe nnonze, kkiriza tugende semayiri. Emirimu gijja kulabika insha Allah. Kakati ye nno semayiri alinayo omukisa oguwoowa omulala, ate bwe ba programu yakuwoowa ekyo kirala. Naye obuzibu obuwalawala obuweereza emmere ku mulimu, busekuritale ku mulimu, basanze mu takisi, banneyibaneyibawo, tosobola kufuna mirembe. Era batabani bange mbagamba, anaakomba ku mirembe gy'edduniya gino, ate omwami yenna anaakomba ku mirembe gy'edduniya ateekeddwa okuba nga sipiidi ye ntono nnyo ku bakyala. Tolowooza nti banno nnyo. Obalaba bwe bagenda ne bamyusamyusa emimwa n'agiwandiikako n'akola ki? Tolowooza nti munno nnyo. Bw'oba oyagala okukomba ku mirembe gy'edduniya eno n'akhira, bagenda ekitono. Hatta ne bw'oba nga okozesa programu y'okuwoowa, kujjako nga tota. Nga bwe tudde wano ffenna tukimanyi nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yawoowa abakyala bangi, naye yalinga ayigiriza ffe. Naye kati waliwo abamu baga nze senda mbawoowa, naye nga banyuma emyezi 3 ena awoowa, 3 ena awoowa, 3 ena awoowa. Tosobola kufuna mirembe, tekisoboka. Ojja gatonyeeza kubanga ono gwoleese bali baba muyeekera, bali bonna baba mu nsiko bayeekera boono. Kati ani gwalina kati mutabwanyi jukira kakasukanga munana buli bweru mu nsiko. Kati ono yali mu gavumenti nga bamuwerekeza ebigambo masimu bivumu bumeseji. Tosobola kufuna mirembe. Anaakomba ku mirembe mu bulamu buno bw'edduniya n'akhira. Abantu abo Allah yabatondera ng'oyagala toyagala oteekeddwa okuwangala naye, naye oteekeddwa okuba ng'oyegendereza. Oyo Allah bw'akuwadde wadde alina ebigezogezo, akutawaanya, kugoya, gumiikiriza. Olaba bagoya Nabbi sallallahu alaihi wasallam, kati gw'ozitowaje. Abakyala si bakusaaga, ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam baamugoya. Agoye k'oyo gwe bagoya omumanyi, nga bakimanyi nti Nabbi wa Allah. Asobola n'okugamba nti mumpise malayika walumba ajje wange, n'ajja. Niba kulaga nti tukwatako. Bagoya ekitonde kya Allah ekisinga ebbeeyi, ekitabisa swala, kitalina bugayaavu ku swala, kitalina zambi. Olufa bagayaavu b'eswala. Oyo gwe bagoya hafidhul Qur'an, olufa batali bahafizu.
era bw'osoma mu Qur'an osanga Allah abawoninga ya ayyuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Nabbi sallallahu alaihi wasallam bakyalawo bagambe baba bagala bya duniya, amajolobero, ebikomo by'omuwendo, n'ekireesi ngenda bibawa niyo bate. Wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa ddara al-akhirah, niyo babagala Allah n'omubaka nejjana ku yawmul qiyam bali bamubeba sallallahu alaihi wasallam nga bagala ebyebbeeyi. Kati bagoya Nabbi sallallahu alaihi wasallam bamusaba byatasobola kugula gwate musajja twasika kyabati omukyala mugangulire mu motoka ng'asiika kyabati niwe omukyala ali serious yala kungulira mu motoka nd'abakyala bannaani bavuga muka ku nguudo nze nabyaki naye nga ye magezi agagalaba omusajja twakisobola oyo. Ekyo kifaananyi kitumala kasita bagoyeza oyo mukama waffe kati olimu kineza empala endabada kugumiikiriza buki nga naye bwebamugoya sallallahu alaihi wasallam n'agumiikiriza. Ekyo kyo kino kimanyi ti ebitonde ebyo byo Allah yatonda tulina okuwangala nabyo era kye bayita omusajja ow'eddiini. Allah atufuula ab'eddiini as-sabru inda fitnati nisa, kwe kuba nti ogumiikiriza ng'ajja tiweeka kugoya oyo ow'eddiini. So si olugoya mu katono nti nze namusuulawo kase ennyumba yabupangisa yalimanya ne renti kyala kumalako mirembe. Gwe bayita omusajja ow'eddiini tumulabira mu saburu okugumiikiriza nga kibuyaga ali maka geeka abasinga gasuulawo. Ye nno wali buwala bwaffe bugenda namba 2 anti alina gyadduukira eriyo namba 1 awo basinga okusuulawo. Jamaani tolekawo omwana waffe mu muzigo wajja eka nga weegonze tumukuwa olw'okuba kugoyezaamu 2, 3, 4 gumiikiriza emirembe gijja kujja mu maaso. Emirembe gijja naye oba okola bukozi bizinensi so otuuka bwoti n'ogulawo omutandika okusolooza nusu ku nusu si bwe kiba. Otandika ne milioni 20 ogenda okweza emyezi 3 nga bizinensi eri milioni 13 neera tuguma ngezze buzibwa mabiga zirateekamu zonna ate zoononesi era okakkana nga tatandise okugenda mu maaso agingidde 5 milioni 5 naddala namba 2, 3 nze abaana abawala bonna bagenda mu namba 2, 3 mbasaasira. Ateekeddwa okuba nga mwegendereza nnyo kubanga n'omukonako bwoti akusalawo naddayo eri nga yeekwasa obuntundu obw'ekyana ekito. Era omukyala n'abeera 2, 3 alina kuba mugezi nnyo okusigaza omusajja kubanga ye alina gy'addukira olwabulabi nga tadda naye omwana attoyo omutunuuliranga nga gwe ogwazadde obuwo. Bazadde be banaakiwulira banaagamba batya omwana waabwe. Naye nno ng'oluusi buntu butonotono bugumiikirizika. Tafumba mmere kanzu zange sifa abamakanzu kanzu zange azikubya bugubya obutono. Tafumba mmere nekyo kitono nnyo wamuleta kufumba mmere. Emirimu emikulu gye bamuleetera agikola bulungi. Emmere mugule mu restaurant eweddeyo ye kwegya emyaka okya omwami watukire okukwasa omukyalo owokubiri emmere ozaba kyagyetaaga nnyo kiki kyatanakulya wotukire okukwasa omukyalo owokubiri owokusatu oza emmere ogyetaaga kiki nibukabalagala 2 ne kakyayi weebaka bukabalagala 2 ne kakyayi weebaka oliwo okyala. Naye asaburu obugumiikiriza buteekeddwa okuba mu bufumu. Obugumiikiriza ye beeringi ennene timing belt y'obufumbo kwe yeetoololera. Mu mmotoka omulimu olukoba baluyita timing belt. Avuze ku mmotoka emyaka kati ngaffe basajja bakulu ng'olina emyaka 15 ku steering toyinza butamanya timing belt.
ya mutawaana nnyo okutambulira ensonga ezisinga obungi ku motoka eyo okutambula eve mu kifo. Kati sabulu ye timing belt y'obufumbo nga lwakutuse musula mu kibira naye lwakuba lumala kuwoninga era bwewegendera bakagamba T belt kajja ku dashboard yawo T belt kajja mu red eba etegeeza nti timing belt eyo gigendereze kiba kitegeeza genda mu galagi batekemu ebintu byabo eyo eneetera okukola ki ne timing belt y'obufumbo sabulu oba bato oba bakulu bali myaka 3 mu bufumbo sabulu. Ate bwe kituuka ku mwami ne gujja bagira omwami alina kwesaddaaka nnyo mu bufumbo okubaawo kubanga biri ebitonde byo byatondebwa nga bisobya nnyo gw'olina okafiiramu bw'ayomba sirika wuliriza biwulirize biteeke awo wabbali ogenda okole bibyo naye buli kyaleeta nokyanukula olayanukula mpaka ye talina buzibu ajja bireeta byonna abiyiwa okugumiikiriza obutayanguwa kutekinga decision ya divorce kubanga abavubuka abato kimu bibiri ngenda muwa talaka talaka si esookerwako tukyasobola okugonjoola tukyasobola okutereeza obufumbo bulinga mazzi ga nnyanja bikaseera gaba geekyanga mukazi antawanya Imaam zikankubuli omukazi atawanya ngenda kumuta nfuna omulala tatawanya nogalaba nno mpozi ngono mukima mu ggulu gwogenda okufuna agenda kubanga atawanya okusinga ono tolanto nakutawanya nnyo gwe mute addako ono waako muli watandikira era bonna bagezezaako okubata olwokuba badde amalako emirembe antawanya 90% amaluriza ajulirira oli kale omukazi oli singa nali ntegeera nga bwentegeera kati sandi mutadde amaliriza ajulirira oli okugumiikiriza embeeri gyennene naye nga ebisinga ffe tubikola tuyingira obufumbo nga twagalamu emirembe era mwegiri nga twagalamu essanyu era mweriri bwe tumala okuyingirayo ne tutandika okukola ebimalawo essanyu n'emirembe ffe kennyini ebitawanya obufumbo bwaffe ffe tubikola tebiva bbali ffe tubikola tugamba nti obufumbo tubuyingiramu nga twagalamu emirembe n'essanyu era gyebiri naye ate ffe kennyini ne tukola ebigenda okumalawo emirembe neki n'essanyu ffe kennyini ffe tubikola ekyokulabirako omwana omuwala yalina obbi we bwe yasoma naye tuli ffenna kubanga obbi ne oggi batawanya nnyo obufumbo. Omwana omuwala ono yafumbirwa musajja mugagga mugulidde emmotoka asanga obbi nga amuteekamu kyatamanyi nti kyazanyirako kinene mugambe bugambi nti munnange oli obbi wange naye sinza kuteeka mu motoka muno muka ya musajja kyenkuuma kinene nkuuma bufumbo kintu kiyinza olabika obubi abala tebajja kitegeera togituulamu n'omwami naye kyekimu tutulako mu misango ne baseeka bano omwami nagamba nti omwana natwalako ku oggi ate ono najja nyiga bunyiizi omwana nagamba nti atwala oggi buli kanaku atwala oggi aba akyaji oggi oyo buli kanaku kati weewuunye atawanya obufumbo bwammwe bwebbali yaali eri yeebase musula muyomba musula mu tooko buli kanaku tooko. Can we talk? Oli abagoya ye ali mutulo kati obufumbo ffe kennyini ffe tubutabula newankubadde oteekeddwa omutwala mugambe nti munnange nandibadde nkutwala naye nkuuma bufumbo bwakukuuma bwakulabirira era bwakwegendereza nga giraasi webusimatuuka bweti oba tukyalina giraasi naye nga mu byonna kyetulina okumanya nti bwakula bwe butyo bubamu enkokola bubamu okuyombagana obutakkaanya ekyo tekiri kuba kugwe wekka ne bahafidhul Quran ne bamasheekha ab'amaanyi bwe batyo bwe bali eka wabula bwe twawukanira ngenda kweyisa ntya
ng'obufumbo bwange bukootaanye kibuyaga bulungi abo twawukanira enneeyisa abaana ab'obuwala mu bimu ku bitawanyi waka bye batamanyi buli akagudde waka akalipootinga naddala abo bwe batasima mamizi dota bamamizi dota tebafumba anti buli akakuba simu alo mami ono gayiroza yakumiwebwaga saa zigenda mu 5 alo mami andekedde esingi 10 kati ngenda ku yaki alo buli ekiri wano eri bakimanyi nyawo okumiikiriza bagenda kufumba leka kumalako bakaddewo mirembe ago makaago oli makaago eyo kingdom yeeyo gumako kubanga bw'omukubira essimu ne zisukka akowanaga nti wayogera okumakokowana waba kubidde essimu muwala oli otya ne mutabani nti alhamdulillah Allah akyatuwadde obuwangazi so si buli kaseera kulooba buli kyonna landlord atubanja abaana bagwe school fees bamugoba ku mulimu bamumuza ku mulimu esente juice bazimuba buli kimu ekiri wano eri bakimanyi mu kisa gye tusoma ffenna eya nabbi Ibrahim alayhi salaam ne mutabani we Ismail alayhi salaam teweerabira nti kisa zonna ze batusoma babagamba nze naawe buli kisa yonna gyowulira mu Quran mu hadith babagamba nze naawe mubamu message yo tusoma nabbi Ibrahim alayhi salaam lumu yajja okukyalira mutabani we Ismail alayhi salaam n'atamusangawo n'asangawo omuwala we yawasa omuwala tiyamanya nti onazze nabbi wa Allah kiye tekimanyi ekyokubiri tiyamanya nti sezaala we yazze musajja muzeeyi mukadde envi zonna ziri awo zeetobese n'enzirugavu n'enfuufu n'enkanyanya ye yamubuuza ali awo n'amubuuza omutabani waali omwami we waali nti omwami yagenda kusuula ate alwayo kalina kyekategeeza tolwa nnyo wano ng'omulinda kyo nti embeera mugisanga mutya obulamu obufumbo ti obwavu buli wano tugenda kufa njala olusi tusula olusi tusiiba neetetyegula n'annyonnyola muzeeyi bwe yali avaawo n'amugamba nti bw'aba akumyewo omwami omugambe omuzisiko gw'omwango guno agukyusa essimu bulungi bawe bwe yadda ne balya ne banyumya ne banywamu ne waliwo omuzeeyi yajja wano ennaku ezo ye kasi yamugamba nti waliwo omuzeeyi eyajja namanya nti yo taata yayimirira awo ku mulyango naye bwe yali agenda yaŋŋamba akugambe ABCD yamugamba nti taata wange yaŋŋambye kuwa ettalaka tozibira byama era yamuwerawo talaka kubanga muze mubi okubeera n'omwami omukyala ewaka nga omwami alina omukyala atazibira biri mu maka gaffe landlord atuli bubi abaana bakuba school fees bamukuba ku mulimu kiba kitegeeza buli kimu kifu ebyo byammwe ni munno ekitegeeza ki nti omwana omuwala okudda ku bazadde be ababuulire ebiri mu maka gaabwe ekibi kiyinza n'omuwesa talaka era nabbi Ismail alayhi salaamu omwana omuwala yamugoba nawasa omulala era nadda omuwala yali wampisa yalaba muzeeyi namwaniriza namuwa akaliba namuwa kulendo lw'otuzzi namuwa ku ntende tamumanyi muzeeyi nanywa kutuzza emmere ebeera ava safaali namubuuza omutabani omwami waluwa nti mwami yagenda kusuula naye anati bali kumpi banatera okudda si nnaku nnyingi nti embeera mugisanga mutya alhamdulillah Allah atuwadde obulamu tewali watuluma kyokka ng'obwavu bukyalinga luli yamuga nti Allah atuwadde obulamu tuli balamu tewali watuluma tuli bagaggafu ebitagambika yaleka amutaddeko siiru ne sitaamu nti oyo omukyala togezanga n'omukwatako wabula yongera muyigiriza mpisa eyo Kristo eri kunze naawe naddala abaana baffe ab'obuwala bamukonako katini neyetetyegula nakunkumuka buli kantu konna enkaliwaka waliwo obuzibuzibu ebyenfuna ffenna bwe tuli so si wuwoka ffenna mmaliriza nga nkuutira abafumbo ababiri
okubaako ibaada eza sunna zetukkaanyaako tuzikole ffembi. Kiina engeri ekyongeramu enkwatagana. Kati nga bwe tuli mu mwezi gwa Ramadan, n'ogamba munno nti olwokuna tusiibeko ffembi, tusibuke ffembi. N'ogamba ajati oba ajati n'akugamba nti tusiibe ffenna ku lwokuna oba Monday oba olunaku lweru tusiibe ffenna olwo tusibuke ffenna, ojja kulaba enkwatagana inshallah tabaaraka. Aboononefu bo bakwataganye mu bidigida kugira nga bagendako mu club, kugira nga bagendako mu lusooka omwaka. Muteeseeko tujja kuyimukako ekiro ffembi tusaale. Ezo ibaada ezo eza sunna. Muteeseeko waliwo kisa ya Zainul Abidin yalinanga mukyala we nga bateesa, omukyala n'afumba piraawo ne bapaakinga, n'akola packages nyingi, omwami n'agenda ng'azigabira abanako. Olaba akantu ako olabangako okusaaga wabawo engeri gyemusembereganamu ate. Omwami n'agenda n'azigabira abanaku, naye omukyala yapaakinze packages, ajja ng'ojja ng'ateeka kubanga biba packed.